kati ono gwe yawasa owokusatu ye yaleese leenya. Abasirikale ku poliisi ekino ne basattidde oluvannyuma lw'omusibe eyaggalirwa ku ntandikwa ya wiiki eno okusangibwa nga yeetugidde mu kaduukulu k'ekkomera enkya ya leero. Nashaba Kasu abadde musibe waffe. Abasirikale waffe bamusanze ku makya mu kaduukulu kaffe nga yeetuze. Kuruthumu ni saba w'emyaka 27 eyakwatibwa olw'okwokya ennyumba ya bba. Naye asangibwa ekino ne yeetuze oluvannyuma lw'okukizuula nti bba zirimmenya aliko omukazi omulala gw'aganziza. Omukazi omulala eri teyamuwadde buyambi kati najja abunona eno kati wajja okubunona ono ava wano amulaba wali ng'anoonya obuyambi ate ng'amumanyi yamutegeera dda. Kati naleete jambia kube ni bavawo ne beerwana ne balwana. Nisaba yeetwala ku poliisi ne yeeropanga bwayokeza ennyumba ya bba nayo n'emuggalira ku lunaku olwo lwennyini. Oli obusungu obungi n'akwatamu ebibye n'abifulumya ebya bbaawe n'abikumako omuntu. Ate n'amala ne yeetwala ku poliisi. Zirimenya ategeezezza nti bafuna obutakkaanya ne mukyala oluvannyuma lw'okukizuula nti yamuzizzaako era nga kiteeberezebwa nti kye kyamuviiriddeko okwetuga. Banne bwe nagamba n'ebintu byeyo kyeyandibadde abitwala butwazi naye n'atabyokya n'okwetuga kwennyini kyandibadde si kyekirimu n'akaniyokolaki era we yeetuze kyampadde ekifaananyi ekigamba nti ono yakira ebintu bino n'atuuka n'okwetuga omutima abadde alina muki. Abatuuze bangi bagenze ku poliisi okulaba ogubadde era ne bavumirira ekikolwa kya munnaabwe eky'okwetuga ate abandi ne bavumirira engeri y'abasajja gye balondamu abakazi mu bbaala nga tebamaze kubeetegereza. Naye nammwe abasajja muwasenga abakazi mumala kulaba muyoolayoola nnyo situganye wasa nambabi negenda mu maka g'omuntu ofune omukyala naye gwe n'osanga oli yali emwaddani ewaabwe bayoolayoola owa woteeri eyazza eggulo eyakoze ati eyalemu ewaabwe. Dumira polisi mu tundutundu lye Masaka Maxwell Ogwal atuse ku polisi eno nakakasa nti ddala kitufu nisaba abadde musibe mu kkomera lyabwe. We wanted to protect her from mob justice. In that process he has committed crime. This is the first kind of that crime to be committed in this police station. Otherwise this police station is very safe, no mistreatment, and she handed over herself. Ategeezezza nti kaleesu ke yeetugisizza babadde baakamuwerako omwana we ne beerabira okukamuggyako. He used the clothes for covering the child to commit suicide. And also the suspect which committed suicide, he had also some mental problem. Meya w'ekibuga kino ne Hajjamil Kimira agambye nti ebikolwa ng'ebyo biva ku butabanguko maka bw'atyo n'akubiriza abantu abawasa n'abafumbirwa okwekenneenya abantu batwala awaka. Embeera ya bbuba abakazi bagumiikirize kubanga ffe abasiraamu batugamba abakazi bana sabiiti musajja musiraamu. Haji timuli benkanywa mugende ne muwasa abakazi ne muganda okubenkanywa. Ate weyakwatidde omulyo n'akoma kunjunakumegunakusibiramu nawe omusajja akutta omwana yeka yanumya gwalesa omuto. Omulambo gwe gusaliddwa waggulu ku mulabba ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Masaka ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abasajja bangi toyinza kutambula butambi zinoogenda ne wetugolo lwaki totambula kwena ensi ennene tugaza ate omusajja taniyetuza yasangaku maama Haji mukyala mukulu kati atwali bamuwadde nkota y'esukaali ng'ekwetu. Omugenzi alese omwana omu ow'emyaka ebiri gyokka. Mugerwa Haruna yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.